It's a very motivating day, ladies and gentlemen. I want to request kindly, Comrade Flavia, that you allow me to speak when I'm standing beside the newly, not that you go away, but just to be accompanied by the newly unveiled Secretariat Management Team. Comrade Waiswa, Comrade Doctor, and all the comrades that have been unveiled today. Please. Wameli, Aisha. I think Timmy has to stand right in front of her. Let me kindly ask Timina to stand here. Ladies and gentlemen, this strong, beautiful woman is called Timina. She represents a big, big constituency of our brothers and sisters who are deaf. Ladies and gentlemen, before I say anything, allow me in a very special way to congratulate our comrade and brother, now real Mr. Joel Senyonyi. I say now he's a real Mr. because he has a missus by his side. That was a very, very noble move. And Joel, we know you're watching us. We are very proud of you. We welcome your beautiful bride. And we know that you've already gotten her a new beret. Yeah, I also want to send our condolences to our comrade Benjamin Katana, the head of our legal team. He's unveiled today, but again he's not around with us because he lost a brother. We stand with you, comrade, and we know God will see you through. Maybe, although he was not unveiled, but this young man is a very interesting person. If you will allow me to introduce him, and maybe to have him stand by our side. This brother is called Tamale Mirundi Jr. Come on, bro. Jangu tuchukue nga tuli wamu nga generation empya. Ladies and gentlemen, this is our brother and son as well, our comrade in the struggle. He's a son to a noble media personality, Joseph Tamale Mirundi. But he believes in change, not just in word, but in action. Welcome, my brother, and Zikirizao speaking. Today, ladies and gentlemen, my communication is not going to be long. I just want to, in a big way, welcome the new unveiled comrades and to charge them. Friends, I welcome you to this very, very momentous, that's the word, momentous, whatever the word is. I welcome you to this responsibility. We've been overwhelmed by the work we've been doing. Many people are calling either me or the executive secretary or the few comrades that we work with, asking many questions. And ladies and gentlemen, today we are introducing to you yet another batch of fellow leaders as we will be unveiling in the coming days. We request you to reach out to them, connect with them, so that I am not overwhelmed by this work. Banji mbade mutukako from different areas, the women, the upcountry people, people with legal challenges, medical challenges, and I'm honored to say that now we have taken another step towards the solution. Friends, we are doing all this in preparation for an election. We've been telling you about Mission 2021. We are still on that mission. We told you that we want to remove President Museveni and his government of national shame. And this that we are doing while we stand here,
In Malawi, they've already liberated themselves peacefully. And I want to congratulate the people of Malawi. They just had an election, even with these COVID challenges. And not just Malawi, but many other countries are having their elections, not next year, this year. That means that no challenge can stop people from getting the freedom and liberty that they want. We've had Mr. Byabakama and his crew working on the orders of Museveni, and we continue to tell them that we are not going to go by your thoughts. We are not going to go by your illegal plans. We are following the law. Thirdly, ladies and gentlemen, we want to call upon Ugandans to charge themselves for what we are going through. We've taken 3 years sensitizing you guys, but now it's time for everybody to get up. For those that are going to stand for elective positions, please contact us, especially those that intend to run under people power. And for the citizens, please also get charged, because Uganda doesn't need only politicians, but the population as well. It has been said by Comrade Masewa Lukamba, the head of the Election Management Committee, and I want to reiterate her words, that we are calling upon all leaders that intend to run on the People Power ticket. Kindly reach us, let's connect. We've had this challenge, we've had voices from the electorate that there are so many people that intend to run on the People Power card. And yes, you also know that in very many constituencies, you'll find more than 5 or even more candidates who intend to run on the People Power card. Friends, just like we're doing it with the presidential race, we can only beat the dictatorship when we stand together. And we cannot come together unless if we are organized. So, just like we're doing it at the presidential level, to see that we have one candidate battling the Museveni establishment candidate, we want to do the same all the way down, from districts to MPs to councillors, all the way down to LC1. So please make this possible for Uganda. Let us connect, let us agree, because finally it has to be one candidate running on the People Power ticket, not 2, not 3 for the same position. So let us make this possible, comrades. Be in touch with the Election Management Committee and make it easy for us, ladies and gentlemen. I also want to reiterate her words that not everybody that has applied to run on the People Power ticket is directly endorsed. It is going to be a process, a very transparent process. I also want to, maybe before I leave that point, I want to register my complaint with you, Madam Masewa Lukamba, because you gave me a 75%. Yes. Maybe it's a reminder that we have to work harder to secure the 85 or 90% that we always wanted. Finally, friends, I want to inform the public that we shall soon be unveiling more leaders on different levels. And yes, in the coming days, we are going to unveil our policy and manifesto document. So, mu Luganda, nsanyuse nnyo okubalaba baganda bange mwenna. Njagala okutuusa okuyozaayoza kwange ku lwange ne ku lwa People Power Movement yonna eri muganda waffe era omwogezi waffe Joel Ssenyonyi. Webale tuweesa kitiibwa, webale tulondera omugole omulungi ennyo ate nga mugezi nnyo. Tubayozaayoza mwatuweeseza nnyo ekitiibwa era tukwebaza olw'okuba ekyokulabirako bakubuka bannaffe abalala abali. Mpozi mu kkoera erimu njagala okusindika okubagiza kwaffe eri muganda waffe Council Benjamin Katana, era ng'oyo yakulembera
tiimu yaffe y'abalooya ey'abannamateeka tubadde tulina okubeera wano naye leero naye yafiiriddwa mukulu we. Tusaba Mukama akugumye ne famire yonna n'omugenzi Mukama omwoyo gwe agulamuze kisa. Mpozi njagala basebo ne bannyabo mu ngeri ey'enjawulo okwaniriza muto waffe era omwana waffe gwe bayita Tamale Mirundi Junior. Mukulu ono ye mutabani wa gwe bayita omukukunavu Joseph Tamale Mirundi. Kati Jeyoli ya Joseph, Jeyono ya Junior. Twebaza Katonda nti ku mulembe gwaffe guno n'abaana abakyali abatototo mu myaka nabo bakiraba ng'abakulu. Bo balaba amazima ate tebagoogerako bwogezi wabula bagenda mu maaso n'okugasa mu bikolwa byabwe. Sebo ne tukwaniriza twebaza Katonda olw'okuggula amaaso emyaka emitobe era ne tumusaba akukuumire ku mulamwa oleme kujjamba okwo oleme nakuyika malusu olwa ssente. Basebo ne bannyabo njagala okwaniriza ttiimu yaffe gye tuva okubanjulira. Eyo ttiimu nno nkulu nnyo basebo ne bannyabo kuba egenda tuwewulira nnyo ku mirimu. Bangi nnyo babadde batubuuza ku nsonga z'abannamateeka ku ngeri gye bayinza okuyambibwa nga balina okusomoozebwa mu mbeera y'amateeka abakwatibwa n'abayisibwa obubi. Ebiseera ebimu nga batuukirira ffe be bamanyiiko naye kaakati mumanyi abatukulembera mu bitongole ebyo be mujja okutuukiriranga. Okugeza ndi musanyufu okuba nti omu ku baganda baffe gwe bayita Alex Waiswa Mufumbiro naye sebo tukwaniriza era njagala okwebaza okutwala obuvunanyizibwa obwo bukulu. People power bangi beebuuza ffe baani ebigendererwa baffe bye biriwa. Manyi nti buli omu ku ffe omutuukirira asobola okunnyonnyola naye bw'oba onnyonnyodde ne bisigalayo ebyokunnyonnyola nga bingi mubitwale ew'omusajja oyo omusoga gwe bayita Alex Waiswa Mufumbiro akunnyonnyole ebisinga awo. Abantu genda obibannyonnyole babinnyonnyoke. Njagala n'okwaniriza abaganda baffe bonna be tuli nabo manyinaffe Aisha Kabanda. Nze n'abantu abamu be tulina wano nabeegombanga nnyo nga mbalabira ku distance. Golaba omukazi omugezi ennyo bw'ati tugamba Katonda wange omukazi ono lwaki tukola naye. Katonda naye w'amaanyi katuli wano ffenna. Ndabye muganda waffe Innocent Tegusuulwa namulabanga nnyo ku TV nga ngamba bino ebigambo eby'amagezi lwaki tubikozesa okukola abantu amaaso naye nga bwe ngambye Mukama w'amaanyi era kati tuli wano. Byonna ebigambo ebirungi Katonda byakuteka Mukama bikozese okugula bannayuganda amaaso ng'oba oli awo kyekyo ky'amaanyi tusobola okukolera Katonda n'okukolera eggwanga lyaffe mu biseera byaffe eby'obulamu. Kati mbeebaza nnyo baganda bange era basindika eri abantu nammwe mubawagale because iron sharpens iron. Mubawagale bannayuganda nammwe bannayuganda bali eyo mubaanirize bakulembeze bannaffe bano temulinda nze mubaanirize ate nabo bwe banatuuka eyo nabo gya bajja babuusa nammwe mubuusa abalala bwetyo bwe tujja okugenda maaso okununula eggwanga lyaffe basebo ne bannyabo. Kaakati bino byonna tubikolera ki? Tetutegekera mbaga, tetutegekera pate basebo ne bannyabo, tetutegekera show, tutegekera kalulu ka 2021 kuba ke tugendamu. Ate tugenda mu kalulu akaalaali si akoolwali. Nkidamu nti akalulu ke tugendamu mu 2021 si kano akabya bakama ne banne ke boogerako akoolwali. Tugenda mu kalulu akaalaali akawandiikibwa mu mateeka. Era bannayuganda bali eyo tubategeeza nti okulonda okw'amazima n'obwenkanya Museveni si yagenda okubawa, byabakama si yagenda okubawa, kooti si yagenda okubawa oba paliamenti, yemmwe mugenda okwewa okulonda kuno. Museveni yatyadda abantu ensonga lwaki yatugaana okujja yadde obbayimbiramu, ensonga lwaki yatulemesa okujja obbeebuuzaako byetwagala obbakolera, naye kyatasobola kulemesa bwe buyinza bwammwe, ensonga lwaki okulonda kugenda kubeerayo.
Museveni njagala bibategeeza bino era mubikwate bukusu nti atya okusawo state of emergency kuba amateeka gaffe gategeeza nti aba ava ku bwa president. Yensonga lwaki bataddewo okulonda mu mbeera yonna eno enzibu. Kaakati wabagambye okulonda kubeerewo basi tusimbule naffe tusimbule. Mutegeeza ne byabakama we nti ffe okulonda kwe tugendamu kwalaali. Bannayuganda temukkiriza badongowaza mbu abakuumira waka butaagala abantu abeesimbyewo babatuukeko kubanga alumirirwa mmwe. Singa yali abalumirirwa, singa emmere gye basololeza biliyoni ne biliyoni mwajja batuukako. Singa yali abalumirirwa, singa ssente zonna ezeweereddwa enkumu n'enkumu zadda mu malwaliro kubanga tulwanyisa bulwadde naye abulwanyisa mmundu. Kale nno twagala obbategeeza nti mwebeereremu. Mukula amaaso gammwe mulabe nti wakati mu kugaana ziraale saawa zino mu kikubo waliyo raale. Saawa zino mu tawuni waliyo raale. Saawa zino buli katawuni ka Uganda waliyo raale saawa zino kubanga raale kitegeeza abantu kuŋŋaana. So temukkiriza basiruwaza. Bano abantu bakoze buli kye bagezaako okulaba nga babalemesa naye yemmwe last. N'olw'ensonga eyo mukyeteeke buli omu akyeteeke mu mutima tugenda mu kulonda okw'amazima n'obwenkanya ate nga ffe tugenda okusaawo embeera eyo basebo ne bannyabo. Madamu Mase Walukamba akulira ebyokulonda mu kisinde kyaffe kya People Power yabategeezezza nti ye mu kulaba kwe okulonda tugenda kuwangulira ku bitundu 75. Kitegeeza nze no kinkubye wala kimazeemu n'amaanyi kuba mbadde nsuubira tugenda kuwangulira ku bitundu 85 ba 90. Ekyo kitegeeza nti tukyalina omulimu munene nnyo ogw'okukola basebo ne bannyabo. Nga Boxer amanyi nti liifu bw'aba kyekubiira nga bwe mulaba akakiiko k'ebyokulonda kati bwe kali gw'ovuganya naye olinamu kuba knockout. Kati Museveni tulinamu kuba knockout. Ekitegeeza tulina omulimu gw'amaanyi gw'okukola buli omu gw'otuukako mukube enjiri. Buli omu gy'oli basebo ne bannyabo oli coordinator. Buli omu gy'oli oli campaign manager. Campaign mugitandikirewo mubunyise enjiri bana agenda okusumula bene ebya nomination nga tuli wala nga bwe tubadde ewala. Njagala just kutaanya basebo ne bannyabo okuyita obumulanga gw'akakiiko akakulira ensonga z'okulonda mu kisinde kyaffe nti mwenna abateekateeka okwesimbawo ku kisinde kya People Power mututuukirire basebo ne bannyabo. Tufunye okusoomozebwa kungi n'ebibuuzo bingi ebiva mu batuuze mu bannayuganda nga beebuuza abaayi nga bakandidate ba People Power tulina bangi nnyo mu kifo kimu. Ekyo abalonzi si bagenda kittaanya mulimu gwaffe ng'abakulembeze okuddamu ekibuuzo ekyo era ye kaweefube gwe tuliko basebo ne bannyabo. Tetugenda kubeera n'abakandidate ba People Power basatu oba bana oba babiri mu kifo kimu. Twetaaga kubeera ne candidate omu. Ate ekyo twakiteesa kuvadda kubira ddala ku president paka wansi awasembayo. Nkiddamu kuva ku president paka ku LC1. Nebaza tiimu yaffe eyampanzeeko eddusu okugenda okuvuganya Museveni. Era njagala basaba abaganda bange mwenna abali eyo abagenda okwesimbawo mututuukirire ng'abakulembeze tugonjole ensonga eno tugende okudda mu bantu nga tussa kimu kubanga ebibuuka tebiraganye bikubagana empawa. Tulina obuwagizi bungi nnyo n'ate tusobola okuboonoona bwe tubanga tubuzanyiddemu bwe tubanga tetukwataganye. Ate ekyo kijja nakuwa abantu ekifaananyi ekikyamu kubanga abantu bazze bayimusa amaloboozi nti wayinza n'okubaayo abo abakozesebwa nakyemalira okugotaanya embeera eno. Kale eno basebo ne bannyabo nga tukyalinayo akadde ensonga eyo tugigonjoole nkibasabye. Ekisembayo njagala obategeeza nti mu nnaku ezijja tujja kwongera okubanjulira abakulembeze bannaffe ku mitendera egy'enjawulo era mu nnaku ezijja ezitali za wala tujja banjulira bye tuteekateeka okubakolera nga mutulonze okutwala obukulembeze bw'eggwanga lino kye bayita manifesto. Mwebale nnyo mwebalire ddala olwa Katonda
bless you. We thank you so much, the principal.